Major General David Muhoozi yazaliwa mu disitulikiti y'embalama mu 1955 kati wa myaka 52 alina diguli mu by'amateeka okuva Makerere University ne diploma mu mateeka ku LDC yafuna diguli y'okubiri mu nsonga za mawanga amalala kiyite International Affairs yayingira National Resistance Army 1995 nga NRM ebuzaako mwaka gumu okuwamba onayise mu kutendekebwa okw'enjawulo okuli Uganda Military Academy jinja yegatta ku ttendekero lya mundu ye Tanzania 1998 n'oluvannyuma lya Senior Commandant Staff College Ghana nga tannayingisibwa mu Royal Military Academy e Sandhurst ono emyaka egiyise yabadde yeetaba kusoma kkoosi ez'enjawulo okuli Israel, Beijing, China, Ghana ne America nga zonna zeekuusa ku byokwerinda. General Muhoozi yakolako nga pulira wa kkooti y'amagye era nga 1997 yawe obuvunaanyizibwa obw'okulira kivutainese of intelligence omulimu gwe yakolera emyaka ena nga tannafulibwa omuduumizi w'eggye ery'okutaka mu 2013 Muhoozi yakolanga base commander entebe Air Force Base omuduumizi w'emmotoka z'amagye ennwanyi Nakasongola avunaanyizibwa ku mbeera z'abajaasi muyite Chief of Staff omuduumizi w'eggye ery'omubbanga era n'omuduumizi wa Armored Brigade e Masaka.